Yo, this is Bobi Wine, straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Mama Mukunja tatugamba kati. Mwe mulimanya kye mulimpa. Bwetyo tutuusaawo kuweebwa. Lwaki omanyi okola gwa nnakyewa n'okusasula oyagala? Wakiri ku graduation balimpita nendya ku mmere. Alo? Mukulu gyebale. Kale mukama wange nawe gyebale. Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu Ndobeso wano mu programu Sisimuka kitabuli ky'omuziki ekisinga. Mukunja bannaye nsanyusa okuwulizaako bannaye Mukunja. Nsanyusa olwaba akasimu kano kuba wedda ndi awo nga ndaba tokuba. Ssebo. Nga ndaba tokuba naye oba onziriddemu okunnyamba nsanyuse. Kiki kizibu ki? Kaakati nze mulwana. Era omukyala oyo erinnya eryo lyamanyi. Nina kye mbadde njagala onkolere. Naye nsuubiza. Waliwo omusajja bamuyita Matovu, driver bano abavuga emmotoka bano be bapangisa ayina ebimotoka motoka bwe batyo driver kale akola egyo mirimu. Alo? Ssebo nkuwulira. Naye mbadde nsaba era onnyambe omundobeseze. Kubanga mukyala wange neekengera nti ayagala mukyala wange. Naye mukyala wange namuyita ne mubuuza ne mugamba mbuulira omusajja bwati ne bwati omumanyi nga bw'omanyi omusajja ng'owuliramu akantu. N'aŋŋamba omusajja simumanyi biki nga bw'omanyi abakazi ne beewakana ne bakola ki naye byempulira nga bw'omanyi olina akantu k'owuliramu n'ogamba omusajja nsigala mukyala wange. Kati mbadde nsaba omungirire omundobeseze omukeme ndabe mmanye amazima ntereera omutima. Omusajja yani? Omusajja amuyita Matovu. Kakati ngenda kulobesa. Avuga emmotoka driver. Kati ngenda kulobesa ani? Matovu mukazi? Njagala olobese Debula, Debula ye mukyala y'omukazi. Debula mbadde njagala gwoba okubira kati gwe simanyi bw'obikola simanyi bannaye bw'okikola naye. Gwe weesirikire ebisigadde bindekere. Manyi naye omukyala ye Debula era ye namba gye nakuwadde. Kale onaayogerako naye? Kijja sinziira kubanga bannange ekiba nga kituufu nnyinza n'okwasa buli kimu wano kijja sinziira. Kale beerako tovaako. Neyanze. Dakika 18 zaketa ku ssaawa emu tuli ku Beat FM. Ate era nga kyekiyita buli ky'omuziki ekisinga wonna buli oyagala omuziki ogw'omulembe teekako Beat FM. Atulabe. Hello? Hello. Sibye tano nnyabo. Bulungi osibye otya? Hello? Bulungi oli otya ssebo? Nze Matovu. Omukulu waali oba tusobola okwogera? Omukulu waali. Ŋŋamba omwami wo. Gwe ani agambye nti nina omusajja? Wanje? Ani agambye nti nina omusajja? Sya. Kati gwe gwe ndabye obukulu ng'amannyo obeera otya nga tolina musajja? Oba gwe musajja wange. Okakasa? Nkakasa. Kati oliwa? Eno mu station ngula mmere. Ogenda kugula mmere? Kati nzije. Ojje? Jangu. Jangu. Abaana tebaliiyo? Bagenze. Bagenze? Bansanga nno omwo nga Nga neegolodde ne bantemako omutwe. Siye. Nga ani akutemako? Omwami. Emmere no naye kwekyo ekintu. Hey. Nga bulijjo tebagukutemako. Wangi? Nga bulijjo tebagukutemako. Omanyi otya? Ogenda kugula mmere ki? Era kugula matooke. Maama, singa kabadde kawunga. Oyagala? Nako nnyinza okakuteerako. Naye omwami oba ogambye. Oba omukulu ayagala kulya matooke leero. Sibuyinaayo nze nfumba bye njagala. Kale kanzije. Kale. Ate oseka ki? Nga bulijjo obyonoonye. Nga bulijjo tebagukutemako kitegeeza bulijjo abadde agendayo. Kita buli kya muziki ekisinga wano ku BTV naye banne mukunja. Naye kati oseka ki? Njagala kumanya ky'oseka bw'omala obyonoona. Ate biriwa. Endebe ogambye nti mala kubyonoona. Kati omaze obyonoona ate oseka. Mutya. Omukazi nga mwenzi. Gendayo bakutema omutwe ojja kinnyonnyoka. Era gendayo nga weesibye bbiri. Mukazi oyo mwenzi. Gwagira naye tamumanyi. Awoza kimu nti jangu. Abaana tebaliiyo. Ono omuwanguzi nsinziridde Masaka. Yes, ab'e Masaka batulabire nnyo muwanguzi tinaffe tubatumidde. Nakatumwe okuweereza. Omukyala bambi omwami alabye oyo si mukazi eyo malaaya nkucwa yennyini olaba atuuka n'okumwegaana oyo akitwale nti si mukazi we kati oyo yafuna malaaya magezi gemuwa yenenye omukazi amugobe semasa baliko owakiwoko siyo era ntumiddeko ku headmaster wange mwami Ssenyondwa David ntumirako ne Madamu Betty awamu ne Kanyike Ebutiikwa n'abaluza BTFM mubeere bulungi mweraba mwekuume ekirwadde kya COVID. Nkale musomesa munnange singa okuba buli lunaku. Bwakuba buli lunaku kiki? Ajja kubeerako. Ajja kubeerako. Nga akubira gwayonoona ebintu. Tukyalina omulimu kati abasomesa. Temuyina. Abaana bali waka katukube ku ssimu ku radio tutu. Ssente muzijjawo ate nga mugaa temuyina ssente. Mukunja Nakachwa namuti mwebale kuweereza ono Kayitare Frank Waikeke musayi gw'obuzomanizo. Omukazi genda yakufumbira akawunga mukunja. Mukunja akazi ennaku zino ndowooza obawulira. Ye bw'atyo bw'ayogedde. Mukunja sigala ng'oweereza ne Nakachwa namuti ono Kayitare Frank Waikeke musayi gw'obuzomanizo. Webale nnyo. Ogi wange ate ye mukambwe ku kino. Nalongo Katongole Masajja. Agambye ati. Allah. Mukunja. Mukunja oba oli akakyaka akayingira mu bantu ne bawengera ddala bonna. Teri muntu akugwamu. Omukazi era ono awedde. Awedde tebagwa kulya mu busondasonda naye omukazi oyo yeetereeze. Kaakati oli bwa musajja towooza simanyi biki biki. Omukazi lwaki tali straight forward? Teeza bulijjo amuleeta mu nnyumba y'omusajja. Leero ono nno awedde. Ebintu byonna musajja agambye agenda kubyasayasa naye mwana agendera. Mwebale kutuweereza nze Nalongo Katongole Masajja. Nalongo Katongole Masajja tayinza kuganya kubyasa. Olaba bwe twasomeranga nja kubuulira. Yali mukambwe. Ngabizingako. Maama. Nuku Nakachwa banange muli mutya Nasazimani Kakanyarwana nkola ku Bifoze Kosovo. Bambi mwami Matovu bamuwadde red card nga tamanyi musajja wattu. Awo abakyala 2021 we batuuse. Naye nga nze kyeŋŋamba mwami Matovu alina okuguma. Asobola okufuna omuntu owuwe takola lutalo addeyo ewaka agume ng'omusajja omukulu. Mukama alimuwa omuntu amwagala nga bw'ali. Mama Jackie wange ekiseera the beautiful kwali omugagga Tony Tebashereka Paint Center mu Kisenyi chairman Chabade Ali ne Dark Vibes Bugembe nze Kanasazimani kandi ku Bifoze Kosovo. Wangi? Asuubira otya Muku ne Nakachwa? Ssebo. Ambasada wa B2C Rashid Soji Natete. Ba B2C Soldiers babaagala nnyo, naye Muku Matovu ebintu yabitwala dda. Kati omwami katusuubire ebyomunju ali mu sayasa bimalawo, naye tabyasa. Wangi. Mukunja, fe abazadde ab'obulenzi tulina ennaku bannaaye, mwabale kuweereza baswiti kukameeza kw'omusajja kagulako akawunga. Ii baaba, ng'ensi tulabye ennaku. Omusajja era kati akitegedde, munnange yeetetenkanye ng'omuntu, yasalewo ng'omusajja. Kasita buli kimu akitegedde, bamugambye agende bamuteereko n'akawunga. Ono maama wali mu ndima y'emmere eno ngiweerezaako kojja wange chairman LC1 ewamiramira nti mutumidde nnyo kojja Ssekajja, nkwagala nnyo. Mr. Mukunja. Wangi. Weebatuweereza ssebo. Kale. Mami Nakachwa mutumiddeko nnyo. Ono Ssemuwemba ku kyokutaso Maaka. Naye Maaka omwami kye musaba omukazi agobe bugobi. Maaka oyo mukazi mwenzi nnyo. Maaka mbere bulungi. Ono Ssemuwemba ku kyokutaso Maaka. Kale kale. Mukunja. Wangi. Webale kuweereza. Kale. Ntebaako ntebaako. Oli jjungo. Zoweddengo nawa. Obonakawuka ogamba ki? Sigamba ogamba otya? Bampita Maseera n'ejjungo. Ssebo. Naye Mukunja omusajja omusse, omusajja agenda kwasayasa ebintu naawe bannange, omukazi nga mulimu edenzi nnyo. Twamaze bitegula. Maaka. Wangi. Tuweereza mukwano. Kale. Kyambatyo n'akanaamooti. Gye tuli. Amasonga n'enteete. Obwenzi bw'abakazi yeeganyula okwegana nti talina mwami ewaka kubanga ali musajja omwenzi. Kati wakiyamba kyakweseewo amaka ago. Musajja akitegedde omukazi ayenda.